full figure full figure lekera osiba abana babandi makomera uotwa lo mwana mukomera kati ngawo batute basefuko ne babagamba anti bakomeo nga 15 January December oyi gototegera mutemutegera bintu bya koti abalamuzi bagenda okumulanga 10 ate badda February nga nya ata wo basokeza bemu week 2 nga bakyetegeka fayiro batandike kuzebaleka oyinzo sibaba na mpaka mu May nga tomanyi oyinzo sibaba na mpaka mu May okoze capital mu bantu nalo wenyini wali ovulde ku bantu tali muntu yali akusibye lwaki olwaki era ngawe bakutwala ne bakubuulirira nga bajamisi n'otuuka n'ofumita kyolina okkola baagaba n'abaana badde balabira ku ggwe nange nange abantu banzivoola naye reciplication kyewakola kyekizaala kiri kati zaisi masinza hiyo yatwala omuntu mukomera no kubanga nina okuplayinga for the price kyenyinza okkola kyokka mugamba terezaamu mu packaging mu mitigation nga nawe bakuyitanga naye nkubuulidde munnange social capital gw'ozanyirako omukoledde ebbanga totwala abaana b'abandi mu makomera ebivumo bita waliwo wekikulumya wekikutudde nti olabye w'omusaayi mu butuufu abantu abasaana okukolera basaana kuba ba bishop nga tavumanga ku muntu naye buli kintu ekitandika kiba bampe buli muntu avudde ku muntu wano wali wali mpaka we baleese etteeka tosiba abaana b'abandi ojja siba omwana amala emyezi mukaaga kuba gw'olowooza bamututeyo agenda kudda nkugambye omuntu kooti bwekugamba komawo nga 15 December oba okomawo mu February tewali mulamuzi n'ogwo abalamuzi bagenda kuwummula bawumula omulundi gumu kati osiba omwana mu December njagala kino kigende mwenna abantu abali mu Uganda tegeera senga bakukwata mu December ne bakuproducinga mu kooti ne bakugamba komawo above the date of 10 obera wa February abalamuzi bagenda wummula emyezi eki kati sikitegeera ubiri ogenda funa ki olowooza afuta emyezi mukaaga sefuko aina kyagenda ogenda mujja mu compensation kumi ani otambulira kufumiintiriza naye kulabula wano tewafumiintiriza mulekeraawo ebintu ebyo nze abantu banziboola enkya neggulu naye tekimanyi tebali kivumo kigenda kunkola ki kunsuna oba kunnuma kale ebyo mbireka bulesi nebigenda nenfuba ku kintu kimu kutereeza kubanga buli kintu ekitandika kiba bampe kati ofiisi nazifuna intaneti nagifuna computer abantu tugenda tubakyusa mpola kuba naffe tuze tukyuka mpola muli nesingana abantu bali batutwala mu kooti muganda wange abantu bonna bakusobola aleeta obujulizi nga bukumala naye nawe bafuna kufumitiza n'agamba naye waliwo oluusi ekyoli waayogera ebituufu kale osanga wano yawabye bafuna bufunyi kufumiintiriza ne bajja ne bagamba kale ekyo kanjeke naye nga nawe weekuba mungozeeka n'ofumiintiriza mu bigambo by'oyogedde just muwanuya muwanuya ne wofumitiriza ebintu byonga olaba bulabi ku YouTube 6 months full figure do you really think tewali muntu ayinza kubuildinga case mu ekyo kintu there are many people who can build the case out of you every single day naye bakola ekintu kimu basooka ne bafumiintiriza ne bagamba wange ekikazi kizadde ne bagamba wange oba byali akamero wako omuntu afuna engeri gya kidissolvinga this is how we meet people we criticize mbadde njagala kusaba full figure nze bye bintu nabivaamu nabiviramu ddala simanyi kuyomba yomba kola ki kati njogera n'abantu bavunaanyizibwa ba sipiika sikyayinza kuddamu ebyo nina okukola new level